kibiina story ya omukulu aba ekibiina ebibiina ebyenjawulo ebyegasse mu kalulu ka Omoro district akalulu kano nga kakutte ebbugumu kali mu speaker kyekisooka era ekifo ky'amaanyi okulaba ani anadda mu kifo ky'omusajja eyali speaker omulamba tulaba akalulu k'Omoro mutabani wa Jacob Oulanya the biggest point here w'ebisinga byonna abantu babadde balabako ebimu kugenda maaso the biggest point here DJ has tulaba Omoro district oba engeri gye bakiikiriddwamu gwe muntunulayo nga totaddeewo yadde side ya kibiina olaba otya taata yafa taata we yafa naye yali yasomesa abaana ne basoma emirimu egy'enjawulo egimu ku jjo nga gye yali akola naye tulaba abamu ku baana ba Jacob Oulanya nga bavuddeyo taata Oulanya aba endosinze oba ono naye taata we era ono omukulu eyazze namuga agenda okiikirire famire sina bya constituency mutabani wa Oulanya gwe olowooza what is your perspective on this point kubanga tulaba eri famire yafiirwa nawe nkikunyonyodde tujyewo ebibiina tujyewo bizinesi ya buli kimu nga bwetambula gw'olowooza akalulu kano kabadde kasaana muntu ki mu nsonga eno naddala nga tulinamu okufiirwa ng'ate nazze omu ku beesimbawo wa famire ate nga mwana wa mugenzi democratically kabaka etaaga bakavuganye yakafunye omuntu naye side ya famire tuzze tulaba obululu bungi obw'abantu abafa abaana baabwe ne bafuuka ba representatives oba baganda baabwe tebalina nnyo impact nga si speaker olasooka ne tutunuulira ekintu kya era aba MP okufuuka speaker so nga MP era okufuuka speaker olina erinnya ly'oba olina okukola Oulanya mu kuyingira kwe mu paliamenti oledi yalina erinnya lyakoze ki eryakozewo era newe yayingira era yali mukujjukujju okusinga abalala nga bw'olaba tayebwa mukujjukujju there are many people abalina n'obuyigirizo singa tayebwa naye obukujjukujju bwe era bwazze ng'akozesa okufuna ebifo ebyenjawulo era omulaba ye kati saawa eno deputy ki speaker ali awo w'enjawulo so ngeza kugamba nti nno Omoro district panawo okusinziira ku Oulanya byakoze nga tujyewo biki byonna abadde yeetaaga famire ye erondo omuntu ajya mu bigere bye era which was done era bakironze ne balonda Ojok mutabani wanyi Oulanya asobole okubeera ng'akola ki akiikirira lwaki nze ndya gamba kale kirungi ekyo olw'okumaliriza projects z'Oulanya zaali nyingi baira we nyingi tv nga munnamawulire gye nsookerako TV house wajiraba TV house ne radio house aina ne mirimu jagala okolera bana maulide aba yali abakolede abakadde yabazimbira nge nyumba bape mu busisira aina ne foundation president yagamba inogenda ya manye ya kukola broker ne bisigadde so ebintu ebyo obutafuna mu nyike na kicho na ebintu ebyo okutambula ne somero lya aina nga awerera abana abangi ne somero bali sondera kati sente kati bali sondera sente buli mbaka ya waya kakati baka mukamu milioni ebi naba bakabe Uganda ngati baswala akusente ze bafuna omutwalo omulambo ogwa dola milioni asatu mukaga kati ya kibara nti Oulanya we namuwa nja kuba muwadde Mwa milioni bili ya mubalira mukingi tuli ababaka bitano mu meka bagenda gatta kuna kawumbi kalamba kamea mitima mirulunyo no. So kakati okumaliriza ekintu ekyo kyali kitwala obudde so awo oba wa mu credit nekinjagala okugamba nti district ye yesumbuwa nnyo it's a opposition kubanga yali ya UPC era no omukulu eyafa Oulanya delete rest in peace naye yali waki wa UPC okujja mu NRM yavuba so akalulu tebakayita akangumbo olwokuba bagambye mbu bataddewo mutabani woli people going to think of the footsteps kugamba people may not think of the footsteps lwaki nti kukyalo eve kulika atakwagaliza
Definitely. Ajo kutege moto ke misumani gatachi manye chiro yegendo twala wala. Ajo mune kumaji. Oluto eh. Maso anu kusaidia. Yajo kutwala muchala we mudwali ombe chiro. Na yaji fumite misumani. So tolowoza anti buli wamuya ali musanyu fo kubera ngola nya Zimba big project eba gamba la bawe gabye government la bawe kuchitegera. So bajja kufuna muko ka challenge. Ekirala no ya yajide kati ono musaje yajide ku kadi ya Nopu. No FBC yaliko no. Yaliko komba. Eyo yajide kumani ya nuku yaliko so mtu wa amani so na amani wanagaina watu alabie sympathy yegendo kusinga because it carries the biggest percentage sympathy yu Oulanya it has that 50% so the boy has to only fight for 10 atinga government of imanyo msaja ya tugamba we mundaba nganga nzizenga netabi mkaluru kona tawana nyo kulinda ani muwanguzi yetu bacho ogerako kitofu ndozo muna Uganda solo laba ni agendo wanga tupagala nyo chiteka kosira yabaka mainzo tunonira wanga na abantu be no, na ye propagandists okay FDC DP banafa wa DP Robert Mao yavamu mu race abavamu mu race atenga twamulaba nyo twamulaba nga ali close nyo ne family eno yali avunulira ne audience muna kulwa kuzika Oulanya Jacobo. The decision here is considering a went. By the way, achieved over. Yavayo. They made in that DP a very good decision. Yeah, Sire. A very good Sire decision. Yeah. I understand. Yeah. Chiri two ways. It's very good and it's a Sire decision. Kubanga to the party, whenever you don't participate in any election in the country, in that party, Nadala Eongori Kudala Angeria DP, Ofunamu. Obuna fweri bali bafanda bo bango muzungu olabo omuntu afira mu kisawe mupira gugwa ne final je babade bagenda okusamba encha esambibwa ngo omuntu yagudde mu kisawe nafa nga omusajja wa Ghana ewa Cameroon ye yafa mu kisawe yafa naye bam bam jamu mupira ne gusamba atene enkeera ne wasambibwa mupira ne final ne kwati nesambibwa so utoja mubulira nti gundi yafa mbono mukwano gwanga dropping yeah so reason yawe yenunje okuvamu kwa that scaricho na yate kusaide ye kibina muba mukikakanya amanyi obo koze ubiyebe hati abaje mate bajja obo bunafu Any final of your principal in Tanzania against the Kwakona Mirimuja Kwasana? It's a blood gundi. Mani gundi, I will call a Kachiko. Secretary General, I feel that I will go to Pakawasa Kachiko. Never try to go to Kwakana principal, but they were a man. Of course, that's Jabba on Gabari with Bagalo, who did the Yam 7 years, same by you.